Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. On a vu salam TV au Murungi, tu kulam sa konti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tu zé, ne l'année programme y a fait, enkizo yedini, et au silam. Enkizo, et tu laga, et bien tu vingi nyo, omuli, okutuga idinga, no kutulaga, makubochi, botuino kutambla, makubochi, botuino kuita, nangirichi, botuino kugonjolamu, vizu y a fait, viavuli jo, betuitam, mungerieno. Tubeera mu studio ne mukadde waffe Sheikh Kasim Kiyingi, nze Mustafa Muhammad Mutuhe omwanjuzi era omuteesiteesi wa programu eno. Ka tusabe Sheikh abatuulire ku salaamu then tuyingire mu programu butereevu. Sheikh buuza ku batulaba. Abatulaba balungi yonna gye muli, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuhu. Buzo mwaka gwaffe gubulako nnaku mbale bubazi. Gwe gugenze. Tutandike 10 mu 3. Asatumwenda. Mm. Ishekhe. Ndasiba. Omwaka omupya guyingirawo. Inshallah. Allah kututuusemu akutuwemu ebirungi. Allahumma amina. Atuwandike mu banaakola hijja. Mm. Atuwandike mu banaawona obwavu. Atugaggawaze. Atuwandike mu banaabeera abalamu. Eyagala n'ezzadde lyaffe. Baneesiima. Ese. Omwaka guno, Sheikh, mu bimpimpi, gulimu sizoni emeka? Sizoni ate mu mwaka mubaamu nnya. Ngamba eza obusiraamu, ebintu ebitukwata omu babiro ng'okusiiba, mulimu bimeka? Mulimu. Omwaka guno, sizoni ze tutunuulira ze zaayidi ennyo. Idi al-Fitr ne idi al-Adha ne era nga bw'ogambye mulimu okusiiba, mulimu hijja. Ezo na season. Ezo zonna sizoni. Mm. Waliwo n'ekitabo kyagenda kimenya. Mm. Bakiyita Lataif al-Ma'arif fi ma li mawasimi al-am min al-wadhaif. Lataif al-Ma'arif. Fima li mawasimi l'am minal. Chitema atema sizoni za mwaka. Chikole ruamu. Mm. Kati yoja kulaba. Wetuna agenda mugundi. Mathalan. Mumwezi gwa Muharram. Gatugendo kuyingira. Mm. Kwe gumu omunje nyogu siba. Yon nabi ya guku viriza. Omwezi omulamba. Mm. Okusiba omwezi omulamba na kwa sabu. Siyamu baada shahri Allah. Baada Ramadhan. Mm. Suyamu shahri Allah al-Muharram. Kusibu kusingu mwenye urubanjima wa Ramadhan. Kwa kusibu mwezi wa Muharram. Enna kwa satu. Te ya igamba anti nutemuru siba walu no. Luwabula kusuyamu shahri. Suyamu shahri Allah al-Muharram. Kusibu mwezi Muharram. Te ya ganti atenda kuzante musiba Allah. Atewe ngujula mwao. Fattakullaha mastatatu. Muti katonda kimukola ki? Okusinziira ku kirozo. Kimusobola. Bw'oba togusobodde, siiba 10 erisooka. Bw'oba tolisobodde, siiba ennaku olw'omwenda n'olw'ekkumi. Bw'oba tosobodde lw'omwenda n'olw'ekkumi, olw'ekkumi terukola ki? Terundeka. Terukuleka. Mm. Na. Tuyanza nyo Sheikh, wiki. Madha tani? Wiki etambudde etya? Wiki. Ana kunda kumasomero chechirimu. School fees nebidala. School fees. Na ye, somisa kwe wayo. Hmm. Ataba somisa tebaba bagaga nywe wabule wira. Ni ya nabumalirifu. Kusomisa chiku ugamba shere. Kusomisa abana. Kuna kwa kulani wa kuna kuwa kuna teriku wakwelele. Kusomisa angaba kuwemeza anti government ya wongezo umusara. No. Hmm. Somisa kuona waino kubawo bantu bakitibwa nnyo mu nsi. Mm. Era buli ekituukibwako bwo oyagala omusawo omulungi musomesa anjogere ku kino president Museveni kyayagala ennyo. Mm. Bwo oyagala omusirikale omulungi musomesa. Bwo oyagala wa polisi omulungi musomesa. Bwo oyagala omulimi omulungi. Nti musomesa ya mu. Ya, ya chituka kunga ise mikono jachi. Ya musomesa. Ya omunecho. Tusaba Allah tabaraka wa ta'ala.
akyuse ku mbeera y'abasomesa mu ggwanga lino. Allahumma amin. Naye nabo beeyongera okugumiikiriza. Abaffe abaasoma edda twali tusoma ekitabo ekiyita Taalimul Mutaallim, baagamba nti ashajaa sabru saa, obuzira gumiikirizaayo kaseera obuzira. Toyinza kubeera mulingi bakukuba ebikolero gakagumiikirize, bw'olabye bigaananga okola ki? Nga bakusuulira ettawulo gota. So kati ate obugumiikiriza Ibn Qayyim yali abwogerako mu kitabo kye kye bayita ni uddatu swabirina wa dhakhiratu ashakirin. Kwekola ekisaana bekikola ki? Bekisaanira bwebugumiikiriza. Kati n'olwekyo buyina limiti nabwo. Nabwo buyina limiti nti tuleme kulaba obugumiikiriza bw'abasomesa netukitwala for granted nti abasomesa bagumiikiriza, tuleme okubongeza. Naamu abamu bamanyi nti abasomesa babeera mu bantu bangi, naamu tetuyinza bawa musaala mungi, tetunaabawa omusaala omungi. Endowooza eyo abantu bagirina nga be babeera mu bantu be banaagaggawala ate balina endowooza bw'etyo. Abamu ne bagamba balina endowooza egamba nti omusomesa okumufuga olina kukola ki? Omusomesa bamufuga. Bamufuga oli bw'abakozesa abakufuga yaffe. Olina kukola ki? Kumuwa musaala mutono abeere ku ntolizo ng'awulira by'ogamba. Ng'awulira by'ogamba. Bwanaafuna nyingi ajja kwewaggula. Ajja kwewaggula. Kikyamu. Ate abamu babiyingiza mu politics. Bali bensoose okwogera nti babeera mu bantu abangi bwe tunaabawa ssente. Wahakadha. Alhamdulillah. Naye tukubiriza abayizi babeere bampisa mu masomero. Abasomesa nga bugambye bagumiikirize abaana basobole abaana basobole kubanga ekintu ekimu kiba kya mugaso naye nga tegulabikako saawa eyo. Obugumiikiriza bw'omusomesa ayinza obutabufuna. Omwana alina waafuniramu. Omwana afuna n'omusomesa n'afuna. Omuntu ekintu ekimu ayinza okugumiikiriza lwa nakola ntya? Kati waliwo bamasheekhe abatagenda mu ki nkuwa kyakulabirako nga yaga nti nze nja kusomesa mu masomero, neyeewala emizikiti, neyeewala rediyo, neyeewala TV n'ebirala. Ngayewa amasomero. Ngayewa amasomero. Naye kyaba akoze asinga agenze mu mizikiti egimu oba gijjudde fitan, gijjudde aswabiya. Fitan mfitina, aswabiya okusosola, gijjudde ebintu gyebiri bingi nnyo mizikiti ebyokusosola. Kasita owulira nti eddiini baagiyingizaamu kino kyaffe naam okwokusosola. Bino mawanga simanyi bikimbadde mu busiraamu ebiri ebyo. Busiraamu tebiragira naye abantu. Obusiraamu bwagaana ebintu bingi naye abantu babikola. Obusiraamu bwagaana obwensi. Oli n'abeerawo ng'agambye abantu tebenda nti guno omuzikiti olw'okuba imaamu waagwo kabira bweti. Nagwaffe. Oba wakikola bwekiti. Oba wakiwayi bwekiti. Oba wakiwayi bwekiti. Eyo nayo kika kya aswabiya. Naye nga eyo aswaba. Aswabiya. Kati naam ye naabireka naye omwana gw'asomesezza ate agasa nnyo okusinga abadde mu fitina ezo. Olaba nti bamasheekhe baffe Katonda abasaasire. Mwe mukikola mutya sheekhe kuliwa muwooli olurawunda mu masomero gy'oli wa khalilu maahum muziradio gy'oli wa khalilu maahum wa khalilun maahum gw'okibalansinga otya? Allah kuguma so si nti birungi byereere bye tusisinkana oba bwangu oba ki naye omuntu akola ki? Oguma. Oguma. Naam. Buli wamu gy'oli. Siri buli wamu. Oludda wa gy'otali sheekhe? Nze mulimu gwange kusomesa basiraamu we bampita we nkola ki? Mu dayalogo gy'oli. We bampita ŋŋenda. Ku TV wuno kw'oli. Ku leediyo kw'oli.
Mumasomero juu, ate mu primary ne secondary. Jebuje ni wadenti, badenti kola kitono. Discussion iziba njaziba amwezi singa. Discussion isimanyi barokole na bachi. Simanyi bashia na basunni. Simanyi bakadia. Ntero ziba amwe na ye kitono. Na yeje bujia njia kwenye gira atenye. Waga kuongira ku. Na. Allah tusaba kunyweze. Kuongira amanyi na ilimu. Nenga chintu abasomesa ni haya tu amrihim. Kuhunko merero. Tunda abasitula. Kwebete girezebo nabari basomesa. Yekati. Batunda buyamala na akulachi. Bawa guru. Na abasitula. Kwa nzo kwa bagara kusituka anga bacha ina amanya. La cho. Aganya miru kusituka. Nadala obwafo obwe chwalim. Chitono nyo. Alhamdulillah. Na. Nizo kongo kubasitula kubo gira konga bavudeo. Ebyo nababifuna. Nekunga bacha aliwo. Era bachifuna. Gwembulire yasomesa obusiraamu. Naam. Kaberenga asomero lya primary. Ngasusize emyaka ataano. Naam. Atalina sharafu mbandu. Era obawulira babogera. No? Sheikh Abdulrazak Matovu. Sheikh Zubair Kayongo. Sheikh Hamid Kayongo e Butambala. Elukalu. Enshoto kani, Sheikhani. Sheikh Idris Rubega. Sheikh Idris Rubega. Rahmatullahi alayhim. Sheikh Amir Nateta. Rahmatullahi alayhim. Rahmatan. Wasa. Wasa. Allahumma amina. Sheikh. Na. No. Tugende mungizo. Na. No. Tuli kukume mali. Tuli kukulembeze. Nemo kukulembeze obo. Tugela kukume mali. No kujiteka wei no kulaga. Nevi inji vietuze tulaba. Ekibuuzo kye mbuuza. Di omulya omukulembeze lwayitibwa omulyaza amaanya mu maali. Kati ye kennyini omukulembeze ayinza okuba omulyaza amaanya. Naye tebeerabira nti omukulembeze ayina n'obuwabu. Si buli kimu nti yakikola. Kiki ekyo? Ayina abamuyambako. Kyobola nti bateeka ministry ezaki? Ez'enjawulo. N'ebitongole. Ebyenjawulo. Ebyenjawulo bano ba revenue, simanyi bano ba kino, bano ba kino. Kati ye kennyini ayinza okuba omulyazaamaanya tujja kulaba alyazaamaanya atya? N'abantu bennyini baakozesa. Nabo baba bakulembeze. Nabo ne baba abalyazaamaanya. Kati omukulembeze oyo n'ali ku ntikko. Tugambe ekyokulabirako nti president. President. Tetujaga president gundi. Aba president bonna. Kati president bana bamuli wansi mu ministries ez'enjawulo. Ndi finance, education, ndi health. Abo nabo bayita ba assistant be. Bonna bayambi. Watasobola kukola, tasagenda buli wamu. Byonna tasobola. So, appointinga bano, bamutuukire gy'atakola. Gy'atatuuka. Kyeki bayisa assistant be? Okay. N'ekirala okumanya embeera z'abantu. Bamutuuseeko ebyetaago by'abantu. Naam. Obwetaavu buli wano twetaaga wano. Kati ekyokulabirako. Ekikulu ennyo mu nsi amazzi. Amazzi. Abantu beewangaala nga tewali. Mazzi. Amazzi. Obulamu bubeera buki? Bubeera buzibu nnyo. Buba buzibu nnyo. Ebitundu biba tebiriiko malwaliro. Era obulimi obulamu bukola ki? Bukaluba. Ekitundu bwe kibanga naam tekuli mmere. Oba amalwaliro gali wala. Kati ebyo byonna singa tugenda kulaba abakulembeze singa tebabituukiriza. Tebataddeeko bantu bavunaanyizibwa banaabayamba. Bataddeko abantu masala basoloze emisolo naye emisolo tegituuka. Buba bulyazaamaanya. Masala ekyokulabirako ekirala. Emisolo bagikuŋŋaanyisizza, bagikutte bagiwadde omukulembeze. Ate tegizza emigaso gyaki? Gy'abantu. Tegizzeeyo mu bantu kukola kye zirina kukola. Kati obubona bubeera buki? Nga tetunnabagenda wala shee. Naam. Omukulembeze ono alonze abamuyambako. Nga
nga tuzzeeyo eri gye twatandikira nti olina kulonda bantu b'olaba abasobozi abalina obusobozi ate abasinga ku bannaabwe. Omukulembeze yeetegereza n'alaba nga bano be basobola n'abalonda n'abakwasa byabakwasiriza nagagwa obuvunaanyizibwa ku kino gwe obuvunaanyizibwa ku ministry bwe ye n'atuula eri bano ne batakola kyabwe kye balina kukola ne balyaza amaanya era omusango gudda ku mukulembeze. Ayina okukola mutaba. Ayina okukola mutaba. Follow up. Allah. Ayina okulondoola. Kumanya wano kitambula kitya. So obulyaza amaanya bano bonna bagenda babugabana nti ono. Bubeera ku ye ne bubeera ku bakola ki? Kuba mumyuka. Kuba mumyuka. Ate tebukoma awo. Ate ne bubeera ne muffe. Abantu ba bulijjo. Tutya. Sheikh al-Islam kyava agamba nti obukulembeze buyinza okuba obulyaza amaanya buyinza okuba mu bukulembeze n'ababayamba wa min arra'iya n'abakulemberwa n'alaga n'agamba nti haula yakhuduna ma la yahillu bano abakulembeze n'abayambi baabwe okutwala ekitakkirizibwa batwala mala ya hillu omukulembeze bwatwala kyatakkirizibwa kutwala obwo babulyaza amaanya wahaula yamnauna ma yajib okutwala ekitakkirizibwa nam waliwo ebintu ebiriko omusolo nam katugezebugeza waliwo ebitaliiko omusolo ngaki waliwo ebintu bye batunuulira nti katuleke ebyo tebiriimu ki tebiriimu faida oba tebirina value abantu katuba tetujja bajja ku musolo ngeza buza bugeza kati singa babisaba omusolo obwo bwa buki bulyaza amaanya ekyokubiri ekintu okuba nti yes kirina okuwa omusolo naye ate n'okibinika bwenjogera okubinika omuganda aba akitegedde omusolo gwe kitateekeddwa kukola ki negubeera gwa waggulu kati mu kampe ekyokulabirako ekyangu wano mu Uganda abantu beetaavu nnyo eri amasannyalaze nnyo n'amazzi naye singa obiteekako omusolo oguyitiridde sannyalaze nam yaka yaka kakaaba zulumu eba ekoze eki eba eyitiridde eba ezze kati okutwala kyotateekedde kutwala kubanga ate oyinza okuba saaviisi ne zibanga ate nazo kale obagyeko kingi ate ne saaviisi tezikola ki tezijja nnyingi kati ebyo byonna buba buki buba bulyaza amaanya Sheikh al-Islam n'agamba nti kama kad yatruku baadu nnaasi min aljihaadi ma yajibu wayaknizu lwulat mimaalillah mima la yahillu kanzuhu abantu ngeba naaleka jihaadi ekitakkirizibwa ekyo katukireke tetujja kigenda wala naye abakulembeze ne bakukulira emaali ekitakkirizibwa kukulira Sheikh House tegeddeewo nti omukulembeze n'akukulira emmaali n'agitereka nga yakozesa mu maaso kubanga ogikukulira bukhul albukhul bilmaal bukodo n'agikodowalira n'agikuŋŋaanya ayinza okuba mu kuyiyiza abantu be ng'aterese kuziseeko mpolampola nti ebijja mu maaso binkanze ebyo byonna hasba almaslaha tutunuulira miki migaso naye nga abakulembeze naddala mu Afirika yaknizun bakukulira emmaali bagitereka buteresi abamu ne batuuka okuva ku bukulembeze ekisinga obubi kyekyo kyetuwulira nga bazitwala mu nsi zaki z'abazungu ne bafa bali ne bakola ki ne bazigabana ezandibadde ziyamba ki ffe wano abantu baabwe baffe kati kyekyo kyetwogerako
katira na bwechi to kadhalika al-uqubatu ala ada'i al-amwal fa innahu qad yatruku minha ma yubahu aw yajib wa qad yaf'alu ma la yuhil abakulembeze bayinzo kuwa ibibonerezo na naleka ma yubahu aw yajib ekikirizibwe ekyetteeka wa qad yaf'alu ma la yahil tukatu kwecho kulabira ku wano mu Kampala sitekanzo nzo kusanga omuntu ngatondira ebintu bye kuki kukubo kukubo byonna yabitwala okuba nebanga ate nzibu nnyo okusinga ekibone zizo nekikola ki nekiwa kinene okusinga omusango obo omuntu ne bamusikwata ne bamusiba myaka mukaaga kuba atundira kukubo kati ebyo obo na buli azamanya obo buli azamanya obutapima na wakinoku okuba ekibonerezo nga ekibonerezo kino kubanga kyenkanankana n'omusango okukolebwa ekibonerezo kino okubaawo tewali nsewa nga watusomera aya naam olibwa mma masala omusolo gwa revenue bayinza okuwamba emaali ye yonna baziggala bulijjo oluusi ne bakola ki baziggala kati ebyo byonna bye twogerako wano Sheikh Islam Muntaimiya yalaga abakulembeze kye bayina okukola nti buli kintu ateekeddwa okukola ekisaana ekitanyigiriza naam kubanga buli lwayitawo aba agudde mu buki obulyazaamaanya Sheikh tuyanziza nnyo katuwumulemuko tuva ku Salam TV omulabe omulungi tukyali mu bukulembeze obulyazaamaanya obuli mu bukulembeze tusobola buvaamu tutya n'abakulembeze okubeera nga beetereza oolyawo ensi enaabeeramu emirembe katuwumulemuko okyali ku Salam TV olutimbe olw'emirembe tuli mu program enkizo Mustafa Mtuhe Gemanya Gange ne Sheikh Kasim Ahmad Akiyinji Kulumba. Sheikh, erinnya likusanyusiza bwe ndyogedde n'onyeenyamu ku mutwe. Olabye nga nkuggyeyo eri. Bosa. Mangi. Jaffe Bosa yasinga okumanyika. Kuba yasomesa nnyo naddala ebukedi eyo. Amala nadda e Bugerere n'asomesa nnyo ne Butambala. Bwe busomesa buli buwagaye nti Allah yamusitula luvannyuma. Era yategeerekeka nnyo kumpi omu. Kuba sheikhe abagundi mu ddaawa y'obusiraamu mu Uganda. Allah abasaasire abasajja abo. Mulimba akola munene. Tuddeyo ku bukulembeze. Naye nga tetunayingira wali tetunakuddayo wali omukulembeze alyazaamaanya ddi oba ayitibwa ddi omulyazaamaanya. Otulaze otuwadde ebyokulabirako nti ekibonerezo kasa kibanga tekyenkana na musango. Tuzzeeyoko nkimanyi twakyogerako okwo omuntu ddamu obwongo bakuyita ku refreshinga. Obulyazaamaanya kye ki? Obulyazaamaanya wadhu shay'i fi ghayri mawdi'i. Olwo lwa school fees olwo. Na, okuteeka ekintu wekitajja. Oba obulyazaamaanya dhiddu ala adil, kyenyume kya bwenkanya. Ekyenyume ky'obwenkanya. Kati obwenkanya, kyenyume. Obwenkanya itwa kulli dhi haqqin haqqahu min ghayri naqsin wala ziyada. Buli omu okumuwa haqqi ye. Awatali kumwongera awadde okukendeezaamu. Awadde okumukendeeza. Nabwekyo obulyazaamaanya kwe kukola ekyenyume kyekyo. Obukintu obutakiwa kye kiteekeddwa kukola ki? Kufuna oba okwongera mu kintu oba okikendeeza. Oba okoze dhulumu obulyazaamaanya. Ogambye kwe kuteeka ekintu ekitasaanye kugenda. Bwe obulyazaamaanya. Oba ne tugamba obulyazaamaanya. Naam. Okuweki ekintu obutakiwa kikiteekeddwa kukola ki? Kikiteekeddwa kufuna. Kufuna. Oba okukiwa kikiteekeddwa okufuna naye nga kikendeevu. Kikendeevu oba nga kyongezeddwamu. Naye ebeera ki? Zulumu. Sheikh okwongezaamu. Kuba nga oba otutte okukuza abalala. Mathalan kyakulabirako omuntu omulimu gwakoze
gusana mitwalo asatu gunomuwa miliyoni ayobera duno lwaki wabuli azamu kasimu nam kasimu kaba kasimu muwadde kasimu ebya kasimu birala nobuli azamu nyabiki muwadde kasimu si muwadde bolala kubanga ngambye omusajja ankolede bulungi omulimu bwo muwanti guno gwe musala gwo nomala nomwongera nti kano kaki kasimu naye okumuwa kyata kyata koleredde ekyo babuli azamu sheikh babuli azamu kati ogaye nti obuli azamu kwe kuwa omuntu kyasaanye okufuna kyasaanye okufuna nga toyongeddemu toyongeddemu obanga tokendezeza adil obwe bwenkanya yes. Onogamba nti ekyenyume kyekyo bwe buli azamani azamani oba okuteeka ekintu ekitagwanidde kugenda naye nga assulu adhulumu annaqs kwe kuba nti okendeeza ekintu kye bayita obuli azamani kukendeeza nga allah bwagamba nti tilka aljannatu atat ukuluha walam tadhlim minhu shay'a nnimiro yaleetanga ebibala nga tekendeezeza katonda okukendeeza n'akuyita dhulumu buki obulyazaamaanya tuddeyo sheikhe ku bulyazaamaanya obukulembeze kati sheikh lislam ontime yategeeza naga nti wal aslu fi dhalika anna kulla man alayhi maalun yajibu adauhu كرجل عنده وديعة أو مضاربة أو شركة أو مال لموكله أو مال يتيم أو مال وقف أو مال لبيت المال أو عنده دين وهو قادر على أدائه فإنه إن امتنع من أداء الحق الواجب من عين نعم إلى آخر ما ذكره كجواب جلز كنسونجي نعم أبو مسيح كتب لزيب بيوننا omuntu yenna bw'aba ng'alina ssente nga zimukakatako abeekuwa azituukiriza n'atakikola aba akoze dhulumu si mukulembeze yekka aba alyazaamaanyiza omuntu yenna alina ssente nga alina w'ateekeddwa zikola ki oziteeka n'atakikola aba alyazaamaanyiza era ekyokulabirako kyakuwaddeko omuntu gwe baateresa ekintu takiddiza nyini kye yakimuteresa buli azaamaanyi aba ali azaamaanyiza sheikh ssente ate zenkola obukozi nga zange ninziterekera kintu kirala ninkyusaamu ezizo olina haki naye olina abantu mathala boolina okulabirira ewaka awaka n'otabakolaki nintereka essente n'otabalabirira yaahe tujja biraba wano fakad dhalamt nakyomweki oba oli muli azaamaanyi okulembeze mali manyi bwaggwanga buli ayina emaali ng'ayina w'ateekeddwa ogiteeka n'atagiteekawo fakad dhalama aba alyazaamaanyi ate bwe mbeera nze kennyini naawe osobola okweryazaamaanya ng'omuzigo nguterese mpunyirizako bwunyirize ntuuzaayo olina kaseefu oli yali mu kodo saabakodo ng'ayina kaseefu ng'essente bwetuuka gaajiga otuuse mu kifo aminu kati oliki oli seefu nagisuulayo abantu bawako oba baffe enjala bakoleki oba abaana basoma tombuulira oyo ye abdu dinar abdu bebayita abaganiriza omuganiriza yoyo ayingiramu yaagira katono tayagala kagweoateeka alina kyabala kyayagala okukola yahi lkarim obusiraamu bugamba alkasudu waladhina idha anfaku lam yusrifu walam yakturuut tebadiibuda ate tebaganiriza wakana baina dhalik nam kati mudaraba oli bamuwadde sente azikozese nam twamwogerako bwazeddiza aba ali azaamaanyiza sharka tukoze kampuni twegasse nam gwe neweddiza kampuni maalo limuwakiri oli yakwesiga n'akutuma ngulira kino ngulira kino ngulira kino oba oli azaamaanyiza maalo ya tiimu eyo ate fahadith wala haraji maali ya mulekwa eyo nzibu nnyo eyo olina ogituukiriza bw'otagituukiriza oba oli azaamaanyiza nakano maalu waqfin maalu yeeriweeyo waqfi
yabaje tuita tasbil yeli wa sheikhi habsu manfa'a habsu manfa'a aba fiqi ba ba naam fi sabilillah emigaso je kintu okujisiba okujiteka mukubolyani byebiki ya Allah yeye je tuita waqf waqfu ya house of zaka and waqf kati boyinzo okuba netaka nogandi wadde ya basira ndi wadde abasiramu abasiramu wo busiramu abasiramu na abasiramu abasiramu era ibaga olabe na kuzino bega ya busiramu abasiramu ni babilia kati waqfu muntu ayinza okuteeka weddwaliro ayinza okuteeka oluzinai konto ayinza okuteeka oluzi ayinza okuteeka wo namkizimbe somero ayinza kuteeka wo somero kati ebyo nanga oyina okutuukiriza ya kalikari so si kubitunda okay tukirizibwa waqfu era twagamba mu mdurusu ezaayita ti awqaf ebyo tebitundwa era tebigabibwa wala yurathu ate tebisikirwa Eyo buzibu bwe twafuna nam naddala oba dini gye tuyina entono Katonda atusaasire oba tetubimanyi oba jahalu butamanya nam oli taata w'omuntu muzeeyi au taata wo awaayo ettaka nga lya Busiraamu Sera nechituka mwabane mga atakali ya fetu ino kola chi. Wala ya adhu billah. Tu ino kuliendize. Abali koze banji. Hmm? Olina aga sume takeri unaliwayo wali zimbe kwe sumiro. Hmm. Abana, ata abana ni wachifula ngecha abu, ngecha achi. Nena kuzine ngeri jetuli, ngeri jetuli kumulembe kwebi waandiko. Hmm. Aba wayo ebintu bino. Bawandike. Bawandike, weli wataka aweye chapa. Bachusa. Hmm? Ya zamanya buitilifu, bachusa. Abantu kese zisinga sheke tezibadeko biwandiko ne chengambi enti jahal utamanya ne atino buzibu obulala ne dini ntono era Allah asasire aba house of zaka and waqf yes emabega ko lingo omuntu agamba kati mbitekewa mm kati nga asalawo nga abirekera abaana abagamba kino alama bulami waqf baina kusomenyo alfiqhu alislami kumanya mali ya waqfu tambuleti ya ekumibweti ya yonna kitabu babu alwaqfu mweri mu fiqhi alislami nayoinza okulaba nti nam hacho kanchileke chembalinga sheikh nti abantu luli balinga bebuza nagamba ne kati mbiteke wanga alaba jiandi bitadde jasubira biteka alaba nga bigenda kulibwa bo bigenda kubulanka njizibwa nagamba kambirekera omwana wange omukulu nga tamanyi nti omwana naye alituka nakola yali fude bizibu kati aba house of zaka no bwe bavuddeyo twere tunafuna cases mwezi kyo ngeri ndoza nyeri naye nabo jiba kyali abato Asi bato. Bato? Sika ya mumiaka. Nambe chitongole. Chitongole chiali chito. Mm. Chino kubane concession. Naam. Mm. Echio kubichino kuteka ku kubaka abantu gaba yivu wa fikuhu. Biyade fikhi babi mani sharia bajisuma. Echio kusatubate kukubana ababali zirizi. Echio kuna baina kubana abasoma. What? Amateka. Amateka. Wadesiba jina ene vya economy. Accounts, finance. Finance, vya webitu. Kubasente, ateno ziku umobu kuumina kuzino. Temuzita thimara. Agumasala, wade mina mustajidati. Tebazi kona chiku. Oyogendo la school fees ina ila. Ezi tude butuza otezivwa amuchi awo shafiki omutume magoba omutume gu naam nenga lyate gedau de naam nazite kokubanti sente za zakat okirizibwa zizala ozikozisa
ebyo na bintu biwanvu ne shekhe wakfeno abantu bagezaako abedda kuba obusiraamu yeddiini eyimiriddeko awukaafu naddala wano mu Uganda era mumanyi abazungu we baali bagaba ffe tebaakola ki tebaatuwa paka lwe twafuna Idi Amin tonamusaasire n'atuwa Kampala mukadde naye ebyo ate okubitandika okugala nti tubitunde kiba kikyamu kyabulabe n'abasiraamu baawaayo ebintu bingi naddala ano mu Kampala ne mubitundu tojja kusanga abasiraamu mpozi banaayiga nnaku zino batono abamanyi obukulu bwa wakufu okuwaayo ekintu naagaa nti nina ettaka yika kumi kampeyemu mu kkubo lyani lya Allah nina ssente kanzimbe ennyumba eyambe kuba imaamu banajjanga kanyambe kanzimbe ennyumba eyambe ku masomero aliwo omuvubuka eyawa ettaka awo ekakiri mutabani w'omugenzi Haji Mutumba n'aliwaayo nti bazimbeko amayumba ganaaliikirizanga essomero ly'erukalu omu ku bavubuka batabani b'omugenzi Haji Mutumba eku ikakiri awo opposite ku bira opposite ne bira ayinza kuba Haji Muhammad oba Seha Mutowe Mutowe kakati batono abakimanyi naye kati amasomero mangi gagudde kuba tisingaga abagagga baayamba naaga nti akanteekewo ekizimbe kino kiyambe ku ssomero nga likozeeki abasomesa kiyambe ku kino nam singa tuli wala nnyo abatategeera wakufu lukalu tusaawe eno kuba ntugisondera naye singa abagagga baaliwo baateekawo awukaafu ekyo mu nsi ezaakulaakulana zikikola Saudi ngagga ne university nyingi nnyo zirina ebyobugagga bingi abantu baaziwa nga kati King Fahad ayo kizibu omusomesa okka abaki omusaala era essomero likola ki itamba naye amasomero gaffe mbyalo gaali g'amaanyi tegalina awukaafu abantu tebategedde awukaafu sheekh naye awukaafu kyekintu ky'ofunamu ebbanga likimala nga weekiri katonda akusasula enniya yo ngeba bwe bamala okitunda gwe enniya yo ofuna naye taatalat lmaswalih emigaso giba gikoze eki giba gigenze tusaba Allah atunyweze inna abaali bavunula aya egamba nti twali tuwandiika maakaddamu wa atharahum nam bye baakulembeza okukola n'obuwuufu obuufu byebintu bye baleka nga babirese mu makubo ga Allah ebibina ebirungi man sanna sunnatan hasana sheikh ekyoga azimbye ebbaala naye awandiikibwa bwafe ebbaala nesigala ngaekola asigala awandiikibwako wangi nam bwebunam obuufu naawe oyingiramu sheikh Muhammad gwoli buufu bwe Allah bwokola ebirungi afuna bwokola ebibi era naye afuna bwaba yagaya ala tarbiya bwaba teyalera abaana bulungi Allah akingirize yabasomesa ddiini Allah atukingirize embeera eyo sheikh tuwunzika mu dakiika ssatu otubuulire omukulembeze butya bwayinza okwewala obulyazaamaanyi mu bintu bino eby'emmaali gyetuddayo gye twava nam omukulembeze okuba omwenkanya omukulembeze okuba hakiimu ategeera omukulembeze nam okukozesa abantu bakakasa nti ki kiri kyetwatandikiddeko omukulembeze okulaba okukakasa nti anaasinkanaani Allah sheikh ky'ogamba omukulembeze ateeka abantu mu bifo bamuyambeko nga tabeekakasa abeera alyazaamaanyiza aba alyazaamaanyiza fe tetutunuulira musiraamu tetututunuulira busobozi kwetegereza amaana bwesigwa kuwa mukozi ebyo byonna twabiraba naye kati enkola yaffe yakusasula naye ennaku zino yakuliwadinga yakugulirira sinakugulirira kuliwadinga oluusi ne batunula waliwo abayitamu
tulonde ennaku zino naye nga ebiwandiiko tebyawera naye olw'okuba bawadde ssente kati ekitongole ky'obulamuzi twakyogerako nnyo kati ebyo byonna fala takshawu nnaasa bizingirwa mu aya eyo ngaera bwe twagisoma wakshawuni wala tashtaru biayati llahi thamanan khalila nti nno bwetatya bantu n'otya katonda amateeka ga allah abakulembeze bamanyi katonda era kyetwagamba nti twetaaganya abakulembeze abamanyi eddiini basobole otuyamba ku ddiini yaffe ebeerewo kyetwakyogera kuba buli lwataba na ddiini talaba nti eddiini kikulu ye atunuulira nsi eno talowooza ku katonda alowooza kukuŋŋaanya nsi allah atukingiriza abakulembeze ababi tetujja kusukkawaawo ebyokwogera biba bingi bukulembeze bugazi nnyo naye nga tujja kukoma olwaleero inshaallah program ebadde enkizo era inshaallah tujja basibulira wano sheikh tweyanza nnyo barakallahu fikum.